Yes, school PROJOURN media sawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga essaawa zino kyaddaaki ye omukulu Muhoozi alemedde ku nsonga oluvannyuma lw'okuvaayo nti essaawa zino teri muntu n'omu agenda kunnemesa kutuula ku ntebe ey'okubeera president w'eggwanga erya Uganda. Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti ye nga kitaawe tibwabula 2026 alishuwa tagenda kukoma okutuula ku ntebe eyo era nga entebe eyo bagimutegekedde asobole okubanga agituulako. Yadde nga omukulu Museveni yayina ate kipapula oba tukiyite yayina foomu Ekisembayo ejja omukulu Muhoozi Alumbye then asobole okubanga ayina olukusa olw'essimba ku ntebe y'obwa pulezidenti kyaddaaki yakakasizza bannayuganda naddala aba ttiimu MK omwabadde abantu abayitirivu abali kweyo kosi era nga bamuyita standby generator n'abagamba nti ekituufu kiri nti muzeeyi agenda kunkolera ebbaluwa eraga nti nava mu magye era nga nsobola okontestinga ku ntebe ey'obwa pulezidenti nga teri ankubye ku mukono nga tewali nateeka n'erimu linkute era mu mbeera eyo yavuddeyo n'agamba nti I will be president after my father. Those fighting the truth will be very disappointed. I will organize and make our country great again. Enagamba nti Almighty God has intended it to be. Ye mukulu Jeno Muhoozi Kainerugaba nenga ekituufu kiri nti ate waliwo akabondo akaba NRM abasajja ab'omukulu Jeno Museveni nabo abavuddeyo ne bagamba nti Muhoozi osaaga muzeeyi tava ku maini era nga bagamba nti muzeeyi agenda kumawera mu 2026 era yesimbe ku ntebe y'obwa pulezidenti ebya mutabani we byayogera bo tebabimanyi naye nga bino byonna bigenda maaso abantu bano abalina kitegeera nti waliwo kye bayita people's opinion abantu nga bassekinnoomu be balina okwesalirawo ani agenda obbafuga so si bo kutuula eyo mu bukiiko bwabwe ne bavaayo ate buli omu ne yeesongako nti nze ngenda okukola ki otuula ku ntebe oba nze ngenda okuba nga nfuga. Y'ensonga egenda maaso wakati w'omukulu Muhoozi ne kitaawe Jeno Yoweri Museveni naye nga tulinze tulabe ekinaava saidi eyo naye nga tugamba ekintu kimu PROJOURN media tumira ku bantu baffe abali Jordan abali Qatar entumira ne ku mukyala wange ali eyo amanyiddwa nga erinnya kandyesigalize likinga commentinga era subscribing.